Era inirideetya. Amanja gange bampita Richard Dumba tuli mu mbeera mbi nnyo okutwalira mwoyo abola likirivu nnyo olw'ensonga nti tugwiriddwa mu ekikangabwa ate ekikangabwa kino okutwalira awamu nga ba ADF kizuuliddwa nti ba ADF ate era nabo kirabika bali mu kitundu muno bamala kujja ne batunula tunula ne balaba embeera eriwo naye nga ne ku ssaawa eno nakikanga 15 waliwo omu alabise nga bamukutte azze ng'alina omusaayi ku bootusi ayambadde gambootusi ziriko omusaayi engalo ziriko omusaayi ne jaketi ze ziriko omusaayi ne bamukwata ne bamutwala naye tuli beeraliikirivu nnyo so tetumanyi tuyambiddwa tutya naye nte nga tusaba obuyambi obuyambi tusaba obuyambi mutuyambe gavumenti etuyambe tusindikire abakulu babeere nga okubanga tulina omugga ogwawula Uganda ne Congo ate nga waliwo emabega wa Congo saidi yeri ya Congo waliyo paaka waliyo game paaka so game paaka ekirabika nti mwe bayita era senga kibaye kisoboka twandibadde tusaba wakiri bajje basindikeyo ku drone buno bukamera obugenda nga buli butunula tunda kuba waliwo olusozi waliwo olusozi kirabika bali mabega eyo ate tubadde era tugenda okulaba abamu abafiiriddwa abafiiriddwa be batemya abamu be batemye ne batubuulira nti waliwo ekibinja kinene nnyo kibadde kijja kyagala kubuuka omwala kijja saidize Uganda naye tukibuulidde abakulu so n'olwekyo tuli beeraliikirivu nnyo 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 gavumenti yaffe eno tuyambe tulabike nti nno nti tuweereza security emala naddala wano kuba ku boda engeri gyeri nti boda abasajja weebali abasajja ddaladdala gye bali bakyaliyo bangi newankubadde babalwanyisizza naye bakyaliyo bangi kuba abadde bakamala n'okutta wiiki nga bbiri bamaze okutta kusaidize Congo saidize eri across bamaze okutta bajja era ekiro ne battayo abantu 9 baabatematema ne babatta so n'olwekyo tuli wano amanya gange nze Richard Dumba mukulu senkuvuga nkutumidde sebo nkwagala nnyo nze Dumba Richard leero munaasulako mu kitundu oba mugenda senkuka mu kitundu musuleko mu bitundu ebirala tukyalina obunkenke bw'amaanyi nnyo kuba tetukimanyi n'olwekyo n'olwaleero tetwasuze olwafunye amawulire ago twasuze nga kumpi tetwebase nga tulinze kuwulira kati akakuba ku mayumba gaffe naye nga tuli beeraliikirivu nnyo so tetumanyi kinaddako kuba obudde obw'ekirate oba bwanjawulo ate tetusobola kuleka ewaka tuddukire ewatujjagira nga tugumye kyemmanyi nti kati abasirikale engeri gye bali nti bangi nnyo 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 nabo bajja kusigala nga bali mu kitundu nga bangi nnyo nnyo nga batukuuma yesebo tulina obukakafu nti abaserikale bangi nnyo kakati babasindise yebbali naye engeri gye tuli nti tuli ku boda wano ya Uganda ne Congo obweraliikirivu bungi bannaye mutusabire obweraliikirivu bungi nnyo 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 kubanga saidi ze Congo ebintu bivuga bireekaana miziki ayimayi mungi nnyo so ate ebbalibbali mu byalo eno abantu bambi babeera tebakola ki babeera beebasa abamu babazza okusiza ne basamba enzigi ne bakola ki ne bagezaako okubatta so ge amawulire agange gye mpadde olowooza kino tekigenda ku affecting mu bizinesi zammwe nga basuubuzi of course era bizinesi zigenda ku affecting bwe olw'ensonga nti kati ffenna tugaddewo tewaliwo akola tewaliwo akola tuli ku bunkenke bungi nnyo tukyali ku bunkenke tukyali mu kwekengera kubanga tumanya ani yaani abamu amaduuka agaabwe bagamenye ne batwala ebintu ekiro ne batwala ebintu ekiro ne omukyalo omu yeegayiridde nagezaako okwegayirira munyambe mwensonyiwe naye ne bagamba bo bamugambye nti ffe tetutta ayina mwana tetutta ayina ayonsa mwana kati ebintu byonna ne babikwata ne bakwata ne babitwala byonna ebintu byonna babitwala ebibadde mu dduuka ne babitwala so kyekyo kiri wano kakati sa wano empondwe ku boda Uganda ne Congo tuli bubi tetuli bulungi maybe ekisembayo night yamu yabadde ekyaluvannyuma lw'okufuna gano mawulire tetwebase twadde tuli ku bunkenke kubanga osigala mu nnyumba wulira nti babeera basamba enzigi osigala mu nnyumba nga tusobola kufuluma bweru olubuto ne berukuluma naye twasigadde nga tuli mu nnyumba nga tulinda paka ku makya katonda atuyambye kyamukisa mulungi abale kutusabira era nze nakubidde abantu nga mukyala Jennifer Fulufiga mukubidde ne mugaa tusabire ne nkubira omwami Mutebi ne mugaa tusabire so mukulu bugingo tukusaba otusabire nnyo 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 olwaleero otusabire mulankyawa otusabire naffe tulabike nti no tetuvunuka ebizibu bino naye tuli bubi bannange tuli bubi tweraliikiridde nnyo nnyo okutwalira awamu si byakusaaga
siku saga kubanga wano ADF ngeri yetandisa okuyingira ate kyalo kinene kigazi tuli mu kubunkenke twelalingiridde nnyo so kyekyo Nyanzania ambula mpola mpola tubuze ku bantu nadala aba wano batulire embere eriyetya luvanyuma lw'okufuna ebizibu nga bino katubuze ku muzeeyi atubulire ye luyawulidde masasi nga gavugira wano kumpi ne waka yabeera katubuzeko kumama omu wano atubulire embeera eyimiridde tya kiki ekyabaddewo Amalukonzo tukena menawo ninje masika Mary ngikarano nyabugando ali esukuru ngali mujirani narinje ngoko bali asaba lya sokusa hini narweshe sahini yesho nilimuna mengiro mwa nyumba narinje mungu wa abana bakalaka narukanda bama babelaka na mwake ba mahona kwisi iba na muchinguli abana eshedomu sha abana nerumu bakaba belaka ho neruna mwana shambundu shemabua na namabundi a hatia okoskuru emukosire basungu ba maunze wiki na namabundi chikama nyisa ya director bale shereba yesha sende eshe basungu ba musigir ndichamara kabibi ba college ebasako Namangani aungata shaura kirashi ambondo na lole melobe loba kakani. Na lolo wa magana na mwabundi ya anibu ambu nibonelu haba mabe tuasera. Kusangwa wa loba kawambu ala alakbar. Ala alakbar. Iba kabuwa emiru ndisatu. Neriba averekera naku okwa mena. Alweri ndirina na verere vererua. Eriyaba loba kawarekera. Atirashidi umemaliza kazi. Na Rashidi nyamusuba mwate nisha maliza atweka na bombe na Rashidi nyamusuba mwate tuache bombe mie kazi risha isha nerio kubali obwaba atia mirundi indisatu ambala akibar ala akibar mirundi satu nerutwamo wa everenga verere bikabua kusiyobo sibwa ebamabya saha umerere nerio bamabo amababuli ate Si tunisha maliza kazi, tunisha maliza inji ya Museveni, tuondoke tuende. Neru bama enda. Neru bama babe yenda, itotwa masiala, ama nyumbi nyanamo, ya tuamalengi kani atutembeno, bali atutabamba. Baka yenda, buitwa wesi ringabomu nga sikalu irechi, omwesukuru. Kwisi, iba virishi yava timiechi. Esukuru. Narabinje byangalwanga hulikirira ibye byo konde balo mabutala bwayi mamwachero muko wobiwa ebindizi ningi muko abutsera utembera iwe it asingalwa kwe watsera aruembera mungana byiryo wachendo ala alakbar konde ngalunga mana nambe tene sapuli nebisese bikira maribi no mo nyumba Neru ama ngea matamburate, iwe wama kolechi, wama wikuwa kondabama abe nevandu, abe dini ya itakoli rechi, aye tayi aye. Neru munga kwa mechaenda kusaba chanyiru, sana tasha tomanana vende, nama kwa minyiche, ebu indre, mungu onyanyere, kundia bama bibu ireihia, bama bibi ni indi dini. Neru munga vya kwe saba lakini, sende tasha vya kwibu indre, tunga buwe ngalu na abara hola rahangalwe. Omulabi wa Sol TV oyabada tugamba bebawulidde masasi nga gavuga wabweru ati bafunye otulo basuze nga bayimiridde ku miryango balingiza wabweru kiki ekigenda kuyingira mu nyumba yaabwe katubuze kuno muzeeyi atubulire yempeera yagira byatya ono tiyabaddewo tiyalabyo ekyabaddewo naye katugende tufulumeko wano tulabe embeera ku bano basajja abantu abalala abali wano bagirabye batya kulaba nti nno bafuna gunti bafuna
security mara kulaba ntino tebafuna ebizibu ebiringa bino byebafunye olunaku lwaleero. Tuli kusini abantu babagobyewo tulaba abantu tebakyaliwo wasigaddewo security yoka kulaba ntino bagatharinga evidences zonna ze bano Bayeekera ze baleseewo bategeezaako n'okututegeeza ntino waliwo gwe bafunye bamusanze ng'ajjuddeko omusaayi n'ebintu ebirala. Ndowooza y'omu kwa so far discovered dead neru na security yina yiwuruwuru inamwandika ikabinga abantu baso mu maka waabo busana hama baneka suspect eribima bananga omuntu muwuma omumomo kwa ADF waabo ebi namahambebwa amabitwalibwa wali akabwiribawa Bano angatokerire information ihikire ngakuba lyasaba kasita bano besukuru na bataka abose obo babia bonana omachipende na rusa hayano hatuole security sene yemashya mumwanya abantu bose mabendo bakabenga wamu erusa bo mumaka wabo yibikere banabya ibalendere byose byosi ebikena nembere bikene binamba hika wako muboroboro hatuka bwira sahano abakomanda mabendo mabendo bakayiko mwanya mabiri zingawo amama abantu basubeka kande na mama na nyima husiye yi ngachiwa wa ana suspected umba manyimba wanda mabita ndekerehia so tukalinga nabali ndaba kayisa tsanga tsange yo so yangana mabana kabande abakenda bakayisha ngomu yaba mabana nina bisabino mamboko ina namunye taba na mu bane chereria alinga makaru herere ko za mataru ko kwabande na hatumatika ha inyongi nyonga bataka ekindu kintu kinali kigata byo mu area yenyu ebintu bintu tutuka byo wa tutuka byo yisiri aha ituka biranga bintu bya hali kusanga tutuka yotse tunarizingira ndeke na ruha yisiri hatuko wanga ngabemu ya mahute ngo machache tu itwa nebi twa mu siri asuto butre ne bandu bayikera mu Kongo sibe sibu tuko tumenu ni bakerani bakabamba kana rumu abantu bakita benzi babo busane ne rundi byo bugaga enzara unesikata binene mu community. So inyongi nyonga bataka mukasaba wa government ibo tukaitwe langa yetu mkata tukerike isha nebio vyeru ndenye nivya nazi nima nirende tukali nkana tre kwangu ule Uganda yiranga okutsiba yarangete amatweri security ikabunza kandi rangete kwangu ule abantu matuka kisiruko butuku kandi bana mutunge miyi yetu yatrole kusangwa naba nabo musiku tukasaba tukwangu ule batuka yesu mama kabanga bakabodinga abo kusanga abantu abakenda hali population nyinene.